maso kama vanda la sina kila chineta kutivi wano ni nda wabula chile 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 chimo kugena mwisizo na mwurize njiri ya mawanga gona eh chila chigamba mkama fuja chigamba batume na hikunza ngamba wati kubikuliwe sura kuminanya nori yoro mkaga no musamu wati kwa yomela nenda pamara ikomulala angabuka wakati mguru ngaline njiri eye mirembe na mirembe okubulira batula kunsi na buligwanga nechika n'olulimi n'abantu ngayogera endoboozi ddene kimutye Katonda omuwe ekitiibwa kubanga ekiseera ky'omusango gwe kituuse omusinze yakola eggulu n'ensi n'ennyanja n'ensulo z'amazzi enjiri eyo yeruwa evaawa Matayo abiri mu nnya n'olunyiri lwa kkumi na nnya gamba bwati ne enjiri eno kaddemu ne enjiri eno eyiye mukama waffe bw'agamba omutandisi w'enjiri okusooka kw'enjiri ya Yesu Masiya yagipanga mu batume abanaku yalekawo ebitiibwa bonna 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 tebaamusembeza n'okumwagala tebaamwagala kona akatono kati na kakati enjiri zijembulira abakulembeze b'enzikira tebanjagala abandi mu linnya lyoyo bakyawa okuva ku lubiri bali mpaani bagenda okutta mukama waffe bagamba nti mutto musayi gwe gubere kufuna ku baana baffe baali bekolima n'okulimira amadiini agagenda okuddawo okutuusa mukama waffe baali galisangawo gagende mu kuzikirira owulira ensonga eyo abamalini siba bamutwala ku musalama alina ekiruyi naye kati tuli mu kiseera kya kisa kyakatula kirabise nga kireetera abantu bonna obuloko nga nawe mwoli taata oba maama njogera ebigambo bino gy'oli mukwano gwange bibiragira muntu ow'omutima gwange sirina kyenjagala gy'oli kirala ekyo saagala sente yo saagala kiibonaa ekiri ku nsi eno yakulimira sikyagala nti neekolera ebyange mbiri waba njagala mwoyo gwo mukama gyantumye antumye eri omwoyo gwo so si eri omubiri gwo kuba nekyogugo guvwawo n'ogwange guvwawo bagamba bulijjo nti nze ntambula n'entaana yange nagifuna ku lunaku luli lwenazaalibwa nagiraba nenkaaba okugwa ku olwo ne leero nentaana yange ntambula nayo weyagala wentwalira mukama ayinza okugigaana nkumye ku migo gw'entaana emirundi n'emirundi naye mukama olw'okuba nti akyanjagaliza kino kiyamba njisembezaayo ensemberayo busembezi sijijjaho wabula ensemberayo busembezi yiyo eryawo ku lw'ensonga eyo taata ne maama bagaliza bulokozi teri kirala enjiri eyo evaawa mukama gyeyasuubiza ani yagisuubiza Isa mwenyini otyo ne enjiri eno ey'obwakabaka obwe mu ggulu so si buno obuliwo kati mu nsi zino nedda eriwulirwa mu nsi zonna mu mawanga gonna okuba omujulirwa awo enkomerero eryoka ejja mbuulira njiri ya nkomerero nayitibwa mwana wange mukuyise wakati mu baganda bo obuulira enjiri y'omwana wange y'enkomerero ey'enkomerero ndi wamu naawe totya yogenda kusinkana byo mbimanyi oba birungi oba bibi nze ndi wamu naawe totya ndi wamu naawe obulamu bwo bwonna ebyo mukama yakiringamba mwaka 65 nga mpitibwa si bana babagamba ti yesu aŋŋambye nga nzijja mu kkubo badde nzija yesu n'aŋŋamba bannange mwekendeziza okutuula kyemutuula ebiweebwayo biri bitono nnyo tamanyi nga twagala okuzimba pantigoni eryokanseka bambi nenkaba amaziga omuntu ng'otawanyizibwa bambi oleruuka n'oddeno neno nga bayibuli bwegamba nti bali bulibuto okuddeno neno okudde eri n'eri nga banoonya obulamu n'ebiro tobali bulaba okujjako ng'owulidde enjiri eyo omusingi gwayo kigambo nsoma kyawandiikibwa ku kyawandiikibwa sibalimba na bintu bya nsi eno ti nja kukusabira twala ekyamagero kyo kiikyo twala kuuli masanta labalakulya kuulakuula sente mu nsawo z'abantu bisiru ebyo ebiri mu maaso gokwa santa labalakulya bisiru byere ebikuulemu esente ozimbe owulira ensonga eyo tonteekako misango si bye biri mu madiini gammu juuzi baabaliisa mbwe embaga eyo yali embaga embaga ebeeramu okufa embaga ebeeramu okutta embaga eibeeramu okuyoma n'okulwanagana embaga egumeeramu okwekalakasa nedda
Nkozi mbaga nyinyi nyeza wana vangenga mafumiwa. Chiba chitiwa chakatuna. Nga chituma aminde. Onguli ya songe. Yari mbaga. Yari wachebe la unti. Enako yunkuru. Ento ziwa. Bana kakati zemuni nanto. Biziba mpala. Nga bawala. Tabana wakusunya mabiri. Webama wadizio. Bana wakumira bilevu. Mkududi ya wansonge yu. Jori teri ulamu. Mkwega hili ide umagalwa. Oya kutaika na hili nita kuagala. Akuagala kwa bini. Uwe basa. Okumanyanga bajuzi. Yote semu no milioni. Ituwa na tanu. Ziuwe katona, wakulu katona wangazirawe. Aha. Ne muguwa mwena. Ngebi siru umaso ge. Ne mpulile napu. Uli yeso ngeyo. Nenjiri enirikubu, elimu uliwa. Manangi yengume, yeyo mkamafu akumao. Luna kurumu, abantu bali labanjuba, bali labachitiba cha mkamafu. Nga ya avwayo kuchima avalone, abamukiza. Yagani chitigiri, mkamafu tayo kanyanga kudini yu. Kubanga mebamu, mebali avalabibi. Mebamu tuwa wapirato, mebamu kubechiro chona. Mebamu tikire nguli ya magwa. Mebamu itabrizmburi. Mebamu abatume bavwe. Deba kumumana wakuna ni mamuteka, ni mamugama nchi akomeliruwe. Musa ikubele kufu ni kubana wafu wabalinda uwe. Unabona wana hata ni kamadili gafu. Wabele kufu. Gafu watu chayi. Banimu kwa gala kasaji yako. Ulo ni bali wakawa tukiza nga mkama wafu cha gamba. Ntinaji ya mwini. Mbateke demu wabali umazo gango. Kwa gala kwa chitangi. Tekubalimu. Kwa gala kwa chitangi tekubalimu. Ntinaji ya mwini ya chitangi. Na yote mwusembeza. Umutu wa mwini wali jenyuma wangi. Uyugwa mwikiriza. Yani. Ulijomba buza. Echubuza echonza kanaku. Mbuza. Ya. Mkama fuga ya langa nti alija. Yani. Ngeri ya mjaduli la bantu. Nti haa. Doza katunda wa mjebase. Eh. Aizo kubanga nyumya naba genyi. Oba. Yebase mwa umula mumumu jite nyo. Bamula bako. Nawe wote woli. Elia ya ine katunda. Kaswabli nina katunda wa. Abantu wabli madini kama batani sokuraba. Ekubo. Bajabu terefu. Okuva mu budini dini wa mwe bonna ne bali okaba sanguze ebiri mu madini ago byonna wakati muna mmoja wa muntu uli age bayita makanisa fetuliita kuunganiro ene lyange ligenda mu abantu nga milioni ne kitundu uli ate tuchiita nga ko kanisa akuunganiro e kanisa mwe kuunganya e kali isa ye kiwe ye che chibe me babakiza mukama afwe e yeka ni isa uli e kali isa e kanisa ya isa masiya. Nyozo gena nangi, ororimi wade tolumanyi. Nyozo tugenda kuchachi, tugenda kukalisa he, kukalisa heya, mugenda kunguru kwa yo. Mugenda kuye guluma konge farasi. Mugulira, ororimi banangi mkutasa. Tata wangi, ni injiri ya nubaka baka. Eri ulio monsizo noko vomu juliwa. Muma wanga gona, awe nkoma nyeyo keja. Chofura manga niwa nuku TV, egeza muma wanga gona. Ndi kuogera nkati eche yaliro omwana wanga azali ali mu London ali kunda babulungi abana bange bali mu America bali kunda babulungi abana bange bali mu Dubai bali mu Ethiopia bali mu Misri bali mu South Africa bali mu Kenya nsi endala zona bali kunda ba ngambuli langiri bali zokuita banabwe nti mujja mulabe tata bwabulira kino che kigamba kitulina baina Bible za Isa Masiya eh baina Bible yasoka ni mu Uganda yino ndi wayagabuli jo. Tengo wa Sansoni, kubanga kemanyi kakatonda mwenzi ya, ndi wakensi simbuli. Mwe msingi wangi, achukulide, onono kakati, injiri eno, egenda kubuliwa, mubisere bifanana, no mulembe gwa Nuwa. Echari mulembe gwa Nuwa, chachiri mkati Luke sura, sura kuna msambu, olunyiriri abiri mutano sisembula nayo kusoka kimugwanira okubonya abonyeze bwe bingi ngabani abagenda okumubonya abanya bali bani demuti bakabona demuti abawani samba fresa bakuluma benzikiriza nerero bebafuma kaswabuli nerero bebaganya mukama wafe bagobera ekitali mukama wafe eyagenda kumusalaba bati ayo nokutyayo mwulira mukama tachagala mulabe wabyo mulabe wabidini byona byona majja kulaba agambye nti mwena mulizikirira bwe muti eh muli mana muli kola abagamba nti muli duka muti omusango ogwageyena yeye agamba bakulembeze ba madini nga bali wokaka kyo chegana obadde okimanyi soma naye okusooka kimugwanira okubonya abonyeze bwe bingi kubuza nti nga bani abamubonya abonya yali government
yali government yabonya bonya mukamafu nida government ya yawuliriza mukamafu si abansonga ku muntu ono banange mukamati pirato tozanya otweta muntu oyo ngatoli mukwano kwa Kaisari atire kakutuza nyirako pirato nakankana owulira omuntu oyo mutte musali gubere kufere ku baana baba ebidini ebinaddeyo mpaka ku nkomerero tozogera nange muganda wange otegere kiŋŋamba nagamba banange omuntu wammwe wuyo mumutwale mwe bennyini mumukomerere naye nze siyayo musango ku muntu oyo ne bamuleeta amazzi mu bakulinaanaabo omusaayi gwe n'ekalaamu n'aginenya ne yeevuira mu ntebe bano ne bagalangatana naye wuyo bamutuusiza mu kkooti musalaba wuyo bamutiisa omusalaba bagenda basamba mpaka kutuuka we bamukomerera mpaka we bamukomerera banange olugendo olwonana lutambula okuva mu Getsemani nga bakuba mukama wange nalutambula nze kaswabule nga ngenda nkaaba n'omwana wange olumayanja owulira mu Getsemani nakaaba amaziga agatayogerekeka nga mmanyi nti mukama wange yali abonaabona ku lwange nze kaswabuli omunaku ovulaba nga neewaayo eyo mu bunaku bwange neewaayo okuweereza Katonda oyo eyandabikira eddoboozi lye lye nawulira saawulira muntu oyo anjigiriza nedda sempankapankamo yaŋŋamba nedda sibirangako mu maaso g'abantu ne ŋŋamba nti nva kulya nga Isa Masiya avaako ŋŋamba bw'ati sikyogera bye njogera byonna byabimpa dda ku ntandiikwa yabiwa Pawulo yabiwa Peetero Peetero ng'ayogera bwogezi eri abantu ebyo bye yafuna nange bwe ntyo owulira ensonga eyo mpaka webamutuusa we bamukomerera mukama wange nga nkaba amaziga kubanga yafa ku lwange nze kaswabuli omunaku yafa ku lwabo abaamukkiriza bakana wange ne banyinaze abawudde eddoboozi lino lyenjogera nalyo lyenjogera gye bali okuva mwaka 2005 n'okutuusa kaakati nina miliyoni na miliyoni banaku bannange be nina nawe nkwagala nkusika mu nsi ove mu nsi obeere mu mukama waffe Isa Masiya bw'akomawo akutwale awamu nange awo ne baganda wo n'ozogera nange ekyansangula amaziga nga nfukamidde mu ntaana wali bwe beebasa mukama waffe wennyini nasanga nga taliiwo nefukamira amavivi ne ŋŋamba ti mukama weebale Katonda yazuukiza omulokozi yabonaabona ku lwange olwo neetandika okuwulira emirembe owulira njogera naawe awo bwe ntuuka ku ekyo mpulira nga n'omutima gunzitoye baamadiini ne baakyawa mukama waffe bebaliwo kakati be bakyawa enjiri eno nebakyawa kaswabuli munammwe mwamawulire ngaaga bulijjo nga bukedde enyuvuyi zonna amalala yeyasanguziza amakole amadiini gammwe kandabwe bwe munakyegaana mugenda kakati ono kakati mugenda kukwatagana malogoli gabadde gali malogo bagambye muli mulogagana naye kakati mugenda kukwatagana mu malogoli anti wuyo mugenda mu kkooti onoogamba ki onoogamba otya taata wange nange nze ng'ekkanisa nzisaamu ekitiibwa si kyange mukama waffe yagamba nti omuntu bwampeereza kitangali musaamu ekitiibwa kyenina nze kaswabuli saasoma kisome nedda si kya buntu nange mbassaamu ekitiibwa mukama wange byampa nange mbassaamu ekitiibwa kuba nina ekitiibwa bwe mbeera n'ekitiibwa nina okussaamu omuntu ekitiibwa kuba nze nkirina bw'oba musiisiru bw'oba musiru abantu bonna bona olwanagana nabo nga basiru banno owulira bw'oba mubi tozogera nange maama ne taata andaba nze njogera naawe nga bontunuulidde bwoto ndamanyi nti eriyo oba kumi oba babiri oba basatu ate oba omu antunuulidde bwondeese ku mpewa ndozogera nange soma naye okusooka kimugwanira okubonyaabonyezebwa ebingi n'okugaanibwa ab'emirembe gino ani era nga bwe byali mu nnaku za Nuuwa wulira bwe bityo bwe biriba munaku z'omwana w'omuntu kankubuuza omwagalwa byali bitya ebyali mulembe gwa Nuuwa byali birungi nnyo mu maaso ga Katonda byali birungi nnyo mbuuza byali birungi nnyo mu maaso ga Katonda akantu birabi lubiri ebiri esula emukaaga n'olunyi olusooka buli akyagamba mwana wange sizembula awo abantu bwe baasooka okweyongera ku nsi ne bazaala abaana ab'obuwala abaana ba Katonda ne balaba abawala b'abantu nga balungi abaana b'abantu be baana ba Kayini owulira ensonga eyo abaana ba Kayini be baana ba Seezi n'ozogenda nange mukama teyayagala baana ba Seezi owa Adamu batabaganye bano abaana ba Kayini omubi owulira kaddemu kabanoge
agambye atya abantu bwe basooka okweyongera ku nsi ne bazaala abaana ab'obuwala abaana ba Katonda ne balaba abawala b'abantu nga balungi ulira ne bawasanga abakazi mu bonna be banange kaakati ensi abakazi balungi bawoomye luno abakazi balabika bulungi nnyo ne wandibadde kinkoto bagoge balungi nnyo lakini landi kuna sumu kama nyoka munda muli obutwa ng'omusota nga bali bwebatu bwe baali gena maaso mukama nayogera nti ulira mukama yemunyiri yayogera si nze si ani si nabbi bayibuli ga mukama nayogera nti soma mukama nayogera nti omwoyo gwange teguwakanenga na muntu emirembe n'emirembe kubanga naye gwe mubiri naye ennaku ze ziriba emyaka 12 abasazeeko okuwangaala myaka 12 ng'aziwaayo ku lwaki genda mu maaso mu biro ebyo waaliwo abanefuli mu nsi era oluvannyuma abaana ba Katonda bwe baayingiranga eri abawala b'abantu ne babazaalira abaana bano be baamaanyi abaasooka edda abantu abaayatiikirira soma mukama n'alaba obubi bw'omuntu obungi munsi na buli kufumiitiriza kw'ebirowoozo eby'omu mutima gwe nga kubikwerera kaakati ebiriwo mu mulembe guno gwe tulimu guno nga bwe tuli kaakati okubira ddala ku muntu yenna omukulembeze w'eddiini abakulembeze b'amadiini balowooza ki olowooza bye balowooza birungi basa kimu neekatula mu myoyo gyabwe okubira ddala waggulu oyo gwe bagamba nti ebwokubira senkubuga essimu n'omwana yakazaalibwa alina endowooza y'abazadde be ulya kati okulowooza kulungi okw'omuntu genda mu maaso omwana soma wulira mukama neyejjusa wulira kuba yakola omuntu katonda omulamba yejjusa eyatonda omuntu gwe yatonda amuleetera okwejjusa kuba ekifaananyi ekyo ebyo tebabisoma bawula basoma bino nti malaki esula 3 n'ezo muleete ebitundu by'ekkumi ebiramba mwanyagako ebitundu by'ekkumi n'ebiweebwayo olwone bonaabona abantu bawambiddwa agazimu agava musinali gabawambye bona oli muwambe tulowooza nti oli mu bwa Katonda oli muwambe kubanga ebyo bakugamba tebakugamba ngako kya Katonda okujjako okwejakajaka n'okweraga nze ndi bwenti era ogenda kufuna bino nsaba bwenti era njangu nkusabire abamu balina simanyi obuyumba mwe balabira abantu ebyo birala mumulina nentana n'abafu mu makanisa gammwe nga muyita amakanisa iyo ni nini apo ndipo kutakuwa kiriyo na kusaga meno soma mukama neyejjusa kubanga yakola omuntu mu nsi owulira n'anakuwala omulaka gwe mukama n'ayogera nti ndisangula omuntu gwe natonda okuva mu nsi katonda omuntu gwe yatonda mu ngeri ye mu kifaananyi kye yejjusa n'amuwa omuka omulungi ennyo gwe tussa omuka mulungi naye yejjusa ku bantu be yatonda bamufuukidde ekizibu nga kaakati bwe tuli mukama neyejjusa kubanga yakola omuntu mu nsi n'anakuwala mu mutima gwe n'agamba nti ndisangula omuntu gwe natonda ulira okusookera ku muntu n'ensolo n'ekyewalula n'ekibuuka waggulu kubanga nejjusizza kubanga nabikola owulira abakulembeze kizi ebyo tibabi basomera n'akatono yagali kyo mukitegeere kasiwabuli aweereddwa enjiri y'enkomerero ezimbi kusomera naye nuwa ulira n'alaba ekisa mu maaso ga Katonda tiyassa kimu nabo yali ku mukono wano ogwa ddyo olwonaku luli yali agenda okuzikiriza ensi naye ku lwa nuwa wano bambi mukama nayongera emyaka 12 jaki weekolera eryato nuwa kubanga babiri osaanidde n'akola eryato n'alimala mu myaka 12 bwe lyagwa bekwa n'aggalawo n'asimulula akataba ettonde eryasooka okuva mu ggulu ne likuba omuntu n'afuyawo nozaawo ogenda nange otegera kyeŋŋamba kaakani mukama afe akyogerako ki 17:17 n'enyiriyabemutaano agamba bwati naye okusooka kimugwanira okuoyo ye mukama waffe yali kwogera oyo omulokozi lwaki ajjukidde
aliwa naba tumebe mwacha njuki devyari okuva kumkama afu kutoka kunuwa miaka 10 na 10 mwacha bijukide nabileta wano awali abatume owira isoma eranga bwe byali munaku za nuwa bwe bito bwe bitwa munaku zo mwana omuntu bali bakolaki bali nga bali anga banya Nawa wasanga bawaira. Bila. Okutusa kuluna kunuwa lo yaingira mulyatu. Nga tebamanyi. Mabane gacha. Nekaba zikiriza bonna. Ani yasigala. Ani anasigala bwana. Umbona ani anasigala. Wono sigala. Oli kutambula mu bubi. Ne muli kukola mu maso ga Katonda. Wono sigala. Lwaki yajukira. Oyamala okwogera ebigambo bino. Nayongera ko nakana akaluti nako kanyigirizeewo. Aha. Eranga we byali munaku za Luti. Olira balinga balyanga banywa. Abaguranga batunda. Nabasiganga bazimba. Naye kuluna kululi Luti lwe yava mu Sodom. Omulione kibiste bitonjo kuva mu guru. Ebibazikiriza bonna. Ebyava mu nsi. Nga zine bomu zigenda kuva mu nsi zikuba abantu abali mu nsi. Neda. Yava mu guberi Katonda. Omuli abasajja baleka abakazi. Ebadangana kwa bokana boka. Ndozo gena kati agama nti mine vyaluo mneme kwa nuwa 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 kati vya tulimo banange vyo nene vya tulimo kati awo ya gambi nanti njiri nilivu uliwa uulira okubomu joliwa umawanga gona njiri yekenda kufawa nenda wa malayi kanga avoka wa kati mburu nga njiri nimi okubuli hava tula kusi njiri yeno uli cha gambi uluwama nukoke naba tu menasulia ya mbako wabu ah nabu kasuke njituli kati tuli mu mirembe ejebiri banu wano gwaloti yegiriwe jifugensi kakati owulira abantu bali kola ebyambyone ebyabo lingiri abali ebweru abali madini abali mu government abali buli wantu wonna mulabensi kakati bweto byobubi ekirungi kiri ludawa omuntu ne bakola ekirungi mu ku mirembe guno oyo ye mubi Museveni akbe bucyanga ja ku nsi akoze bucyanga afuga akoze eki ekikumu kyayisa Yajja mu nsi munonga nsi eno eri mu kibira mu nsiko kati ensi buli wantu wona wona bivuga ensi emasa masa nguudo na kina muli oyagala gwe kukola ki ebisinga ebyo yogasi ya wamu owulira mukama mwatununula mu ebyo owulira ensonga eyo nga bwe byali mulembo ogwo akati ge tuliko era bamalayika okununula mujejini mwe abakoye mukama akuyita va mu bino yangu tugene mwa kabaka baka tonda. Uri yesonge yu, tata wange. Yona vya mwenda, vya ebiwo, bivwa musina liwali. Wekaba madini, gendi kago. Uri mwambe. Ama lugo gari omu, mwuri, bainaka lugo geba sendi kama bantu. Baku wamba. Nibali wakaba kwa mamaso gwane, baku kubebi kubo. Aba galanga nati lukutuka punga mariro. Mkwe gairi ndi. Uri nde, echari wa mrendo gwanuwa, chituli mwaka akati. Yesege na kuzikira ngabo yazikira kumulenga kwa nuo nuo yawewa kubajali ato kasababu yawewa njiri nuo yawewa kubajali ato kwe buroko ziwe ndi ato ya makuru gachwa buroko ziwe yine mchana we nabana be mawulida nye soro nebi nyonyi mlecha ingila bibiri bibiri nebi ingila mli ato kwe buroko ziwe li ato nange kasababu nawewa chigambo ya chiri ingili ato kwe buroko zi benenya nebakiza mukama wa Isa Masiya nebetegera nebetegera nga tewana kirungi kibali wabula bagenda okwejukiza mukama nga abebikulidde nebagamba nti bambi nga twabula nga twabula okufanako ne Pawulo owulira ngamba nti mu madini nali wenti nalowooza nga nkola kirungi kazi nyiza Katonda tata wange mwanyinazi muganda wange nga ngenda okutuuka ku nkomerero wenenye jangu tugende mu bwakabaka bwa Katonda amadini g'olimu gamaze okuwemuka balwanagana owulira balina amalogo batiŋŋana balogagana mu ntaana zammwe zemugendamu tugenda ku kanisa ku kyaki eriya entaana si ze njogedde kati nseekako omusango mwebalinyo bannanga okumpulirizanga nze kasobola buli akwagala awulira enjiri ey'enkomerero n'enjiri ey'obwakabaka eri bulamu nsi zonna okuba omujulirwa ndi omu kwabo mukama baalonze okubuulira enjiri ey'enkomerero tegeera nti mukama muganda wange biba lunaku lumu mu kifo ky'okulaba enjuba
olira ba mukama afu nga avaye ekitiibwa kiri ba malaika. Mama, tata, mweje tugende mu bwakabaka bwa Katonda nga mwita mukulu esaliye kubo ye mazima weebulamu teoyo agenda kutuuka eri Katonda okujako nga ayise buyi. Webalinye okumpuliza n'okundaba nsaba mukama akunkuumire wali agala tujja kukoma kusisinkana nate ku siku ekyo ejja mukama nga takomyewo. Bye bye, mweraba bagaiza omukisa gwa Katonda gubeere nammwe. Of the UEFA Champions League. Pepsi, for the love of it. Nawe, we got to kunkuyanja yabazadde abo ngokozesa soft care.